Okyalaba okwanjula n'embaga. Bannange, nga ndi musanyufu nnyo okubeera wano. Ssebo, mbalamusiza nnyo. Bannyabo, mwebale nnyo okumpita ku mukolo ogw'ekitiibwa bwe guti. Ye Delta TV. Tukole. Bannange, chairman Yafudde. okikumye. Musanyufu nnyo okubeera wano. Mwebale nnyo okunyuma, era omukolo guno tujja kuba nga tulaga ku Delta TV. Tukole. Six, Dora. five, Wilberforce. four, Dora. three, Smile. two, Smile. one, Smile. zero. Abange. Abange gye tuli eyo. Akalulu kaliwa? Ndeete, ndeete. Ndeete, ndeete. Mukwano, tulaba ku Delta TV Tukole. Obwedda abantu beebuuza ani yazaala chairman asitudde abantu abangi, abalungi, abasanyufu. Wamma ani yazaala chairman? Gwe mulundi gwaffe Jeeni ogusoose Nakazi, omukyala okutuukako mu kifo kino. Ow'emmamba. Wamamba nga nze. Ya. Yalina Webale kyakoze ku kunyuma. mukolo guno. Munnange, Omukama weebale mwenyo. kusiima. Webale akaviiri. Munnange, abo bonna be Abagole ennyongera banteekamu. okubakulisa. Chairman. Mukoddomi waffe, tukukulisa. Saagala Weebale okwagala omwana weeyisizeeko waffe. bya kikadde Weebale muswazi. omuteeka mu butaala. Njagala ne Wuyo omulaba yeewuuba, bwakundaga ali nga mu lusuubo taswala. yeewuuba. Musaala ki gy'omusabira kati mutabani wo? Tukyasa omukka ogw'obulamu. Musabira okukuuma maama oyo Obugambo bwange bujja kubeera n'obulamu nga bwe bwonna, ffe kubanga tweddira ne nvuma. Maama ntegeera anjagala, neyanziza nnyo. Nalunga we Maama yatuuka Sanita, Jjuuko yali mukyala nkumanyi wa bulungi. Nvuma. Siva ku Ab'envuma lediyo, gye muli. TV, byonna mbibeerako. TV nene nnyo gye yagulira eva ku Yagala omwami waffe. nkulaba bulungi. Goya n'amayuuni Nakulaba Nalunga bwe yagagoya. nga Ab'envuma mwenna mbatumidde nnyo. twakyamira Kayabwe, waliyo embaga, Kyamukisa nenkulaba. mulungi, tunaatera Nenkulaba. okutuuka Webale ku nnyo. ssaawa Neeyanziza esembayo. nnyo. Mukama Mpita akuume. Nange akuume. omusika wa Kwagaliza Christopher emyaka emirala mingi ng'okyakola ku Kayigerege. Wamma mpa obutaano. Abuubumu. Kyekyo tova ku Delta TV Tukola. Ate mami kasita agambye nange nkyaliwo. Mukwana, tulaba ku Delta TV Tukole. Bannange, tumaze okulaba mami eyazaala omugole omwami, ne batugamba tubaleetera ne mami eyazaala amakula omugole omukyala akubiddwa embaga olunaku olwaleero. Embaga nnungi, embaga ya mulembe, embaga ereesa mwenna abantu. mbalamusizza Mami mu bw'omutunuulira kiti eyazaala kyammwe. omugole omukyala, olabira ddala Naddala nti ddala omwami yamukuza Wilberforce bulungi, kuba mami naye wamu alabika bulungi n'omuzzukulu era anyumye waffe nnyo. Si byokya nno, Dora. nnyabo? Bulungi nyabo, sibyeyo. Kyamukisa mulungi Webale kunyuma. kyensanze Kusiima. Webale wano kuzaala mu mwana kyalo mulungi. Amiina. Mwana wakumeka, nnyabo? mu kikajjo Mwana wakuna. okulaba nga Naye Wilberforce weekuumye. osobola okuŋŋaanya Ye. abantu bano Oli. Ya bonna bulungi. Era aba omugole waffe akolagana akuze, bulungi omulaba n'abantu bana mulungi. n'abakyala Oyo omwana abali akuze, wano mwana mulungi bonna nnyo. abaliwo bazze Tayogera. ku lwammwe. Hey. Yensonga Naffe lwaki ffenna ndowooza atuuse ku ng'ab'envuma wano buwanguzi. tuzze ku lwammwe. N'ekimunyiziza toyinza kumanya. N'olw'ensonga eyo Musirise, nga tudda ku mukwata nkola mpola. yaffe ng'ey'ekika Ayiya. Bambi. Ate ayagala ab'ekika abantu. ab'envuma, Ayagala nze ayogera abantu. nammwe wano nze Alese ow'essiga abaana, Kibondwe oba mwali famire muwuliddeko yonna, buli baana bonna nga bw'omanyi nze ebyamaka. ow'essiga Ffe ewaffe ffe mu kereziya ab'envuma wano eri emyaka mifu tulina kati omulimu munene batandika. nnyo gwe tukola Naye nze ludda lwa mbasabira Kabaka. Olugendo luno Abasinga obungi lwabatandiseemu kyembadde alumalirize. mutamanyi kyenjagala Bafune emirembe, bafune batangaazaamu essanyu, era mukitegeere buli omu awe munne olwaleero. Ekitiibwa. Kati wano Ah, nze okutuuka ng'omusajja Mukama wa Kabaka lwalisalawo. Amiina. Tweyanza nnyo, mbabuulira nnyabo. nti Nange fe Buulirayo ko ab'envuma abakyala, buulirayo ko abakyala. Tulina omulimu munene nnyo Abakyala gwe tukola mbabuulirira ku kuza ludda lwa bulungi baana, lwa Buganda. Bakuze bulungi Ffe abaana, tutema babalabirire omuggo ate gwe bayita babasomese. ddamula. Hey, Ii, okusomesa Kabaka kuyamba kutya? gwakwasa Okusomesa Katikkiro kuyamba omwana okufuga n'aba mulabufu. Obuganda. Omwana wange yasoma. Ogwo guva waffe. Otyo. Tweyanza nnyo nnyabo. Omuggo Kale bambi. ddamula guva Okay, waffe. katurekoddeyo Kabaka onyumirwe. n'alyoka Kale agukwasa. bambi, abakyala ndowooza mubiwulidde, Katikkiro, nange mbikutte. Ngalamula. Tova ku Delta TV tukole, Ngenvuba. kwagala nnyo. Kale. Ssebo omwami n'omukyala kati bateese wali abiri, naye kaakati liri erinnya limu. Twagala okutwala omukisa guno okubayozaayoza olw'okutuuka ku kukola lino ery'obufumbo. Bano bagambye ndi minisita eyawummula, ekyensigaza kikyali kitiibwa, kubanga ekyo Kabaka yasalawo kasita akuwa ekitiibwa ogenda nakyo paka lwowummula, era ne bakutaako bendera ey'Obwakabaka bwa Buganda. N'olwekyo naye ndi minisita eyawummula, njala okwebaza okusookera ddala abakristaayo bannange betusaba nabo mu kanisa y'e Kasenge. Njagala abantu bano batukubire mu ngalo kubanga omulimu tugugusizza. Sebale naye weebale kubeera muwulize, kuba ssentebe ono atuula mu maaso kunninaana wentuula. Bwe yali ajja okuntegeeza embaga, yaŋŋamba, "Owekitiibwa, ndabika kakati ntambulidde ddala okugenda kukola embaga." Nate olunaku era lwe yagamba nti ajja kukola embaga, omusumba yaliwo era abaaliwo bajjukira nga tumuliko nobwa. Kati ssebo, aa omukyala afumbye ebbanga erimala, kyekiseera omuyiseeko mu luguudo wakati. Abasecurite, abasecurite, Yakatwala mpolampola, yakalumako wenywe n'akatwalewo omugole omwami. Omugole omwami n'amuluma olwala. Ah, sorry, n'akalya konna. Badde ndaba nga amulumya olwala. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell. Okyalaba okwanjula n'embaga.